ewayo okubaako ensonga ez'enjawulo za kuyambamu nga waliwo ekiganye era mwatu osobola omusindikira obubaka naddala gwe ayagala ogende ebweru nga bikyakulemye naddala gwe ayina ebizibu eby'enjawulo ajja kusomera edduwa naawe okiggyemu enjawulo shekoyo mukoneko osobola okuba ng'ate mwatu akukwasaganya bulungi nnyo era nga bulijjo mwatu ensonga zeeyongedde okwata wansi ne waggulu era nga munzijukize ate mwatumba mbawe obubaka omukulu Bobi Wine bwe yavuddeyo ate n'awandiika ku mukutu gwe ogwa Facebook. Bobi Wine yavuddeyo ate mwatu n'asiima ate yavuddeyo n'agamba nti nga tutandika omwaka ogwa 2023 ayagadde otwala akakisa kano okwebaza buli omu ate mwatu eyeewaayo era n'awaayo obulamu bwe bwonna na buli kimu okubeera dedicated eri struggle n'agamba naye mu kubo lyaffe ery'omwaka oguwedde bingi ate mwatu bye tuyiseemu ebitali birungi ate n'ebirungi. Bobi Wine agamba nti omwaka 2022 ate mwatu gwali omwaka gwa kusoomooza nnyo nga gujjudde obuwanguzi ate n'okudda ennyo emabega. N'agamba nti bacomrades bangi ate mwatu bagufiiramu mwalimu naddala ababaali ba criticizing ati Babura, omwalimu omukulu Jakana Naduli ne mbeeramu Dennis Waiswai Yakubo Kigundu omukulu eyafiira in the line of duty ne wabeerawo John Damulira ne wabeerawo Semudu Michael Kotade Muhammad Kanata n'abalala bangi era abamu bababuzaawo ate Kotade n'embeera y'okubanga Sewanyana n'omukulu Segirinya Kotade ne Olivia Lutaya bano bamaze ennaku zaabwe enkulu omulundi ogw'okubiri ng'ate mwatu bali mu kkomera. N'agamba n'ebino byonna nga bigenda mu maaso so tusigadde tukyali ku mulamwa ate era nga tukyalwanirira eddembe ery'obuntu n'agamba era tuyimiridde very firm ogezaako okuyimirira mu maaso gati Babura omulagira ddala nti ate byonna bikoze naye tetuweddeemu maanyi. Obubaka buwanvu naye ate mwatu osobola oyita ku mukutu gwe ogwa Facebook ate mwatu naawe n'obusomamuko. N'agamba nti abadde inspired nnyo olw'abavubuka abali determined era nga abeewaayo nabo ne bayingira ensonga za politics okulagira ddala nti baakowera ddala gavumenti eriko era Bobi Wine bye bimu ku bigambo bye naye osobola okuyitayoko ku Facebook page ye ya Bobi Wine ate mwatu n'osoma ku bintu eby'enjawulo era bye yakonyeeko ng'agezaako okusiima abantu be naddala abali consistent abalemeddeko nga buli kimu kigenda mu maaso mu struggle likinga commentinga era subscribing Cool Progen Media. Wenna atawanizibwa amajinni emirimu gyagaana ekyeyo kikalubye ssaako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa Nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijinni ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka woyina okubeera ng'otuuka mukubire ku namba y'essimu erizo 7798 chenda mwemu ana mwemu erango sokubirango mufuna ne mukutugogwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi weddua atagenda kubiranga kuyiwa.